Eno enyumba Sofia Mutesi ne bamu wade babera n'abaana baabwe abasatu be basooka okuzaala era muno onumu abadde agenda okukuliza abaana be abataano be yazadde omulundi ogumu wiiki ewedde wabula embeera y'abano eyolekedde okukyuka oluvannyuma lw'abamuzaakisa okusalawo okusembera Mutesi ne bba ennyumba endala. Mu nteekateeka eno aba Dot Services nga kampuni enzimbi bawaddeyo obusawo bwa seminti 10 okulaba ng'ennyumba ezimbibwa. Sam Kalinga omukozi mu kampuni eno annyonnyodde lwaki baddukiridde Mutesi. Nga twagala akyuseeko ku mbeera ze ez'obulijjo obulamu ebutereere twala ebifaananyi ku mukutu gwa social media nga amaka gaafiiramu n'obulamu waalimu nga tebusanyusa. Omubaka omukyala wa district y'e Namutumba Mariam Naigaga era ategeezezza nti n'omumyuka w'omuduumizi wa poliisi Sabiti Muzeeyi naye alina obuyambi bwe yawaddeyo. N'emitwalo 5 ku isimu ng'afande Sabiti n'adimpeereza deputy IGP. So sente nno tulijjadi gayitagayita tubone nti tusobola okuzimbira n'alonga ennumba ey'obuvunaanyizibwa mwasobola okulerera abaana abataano. Obuyambi buno buleese akasiko ku matama g'abatuuze mu kitundu kino. Era nimusanufu era utaka tulibasanufu ino era tuirukirire ngatiyo nga tuzeire tutyo olwaisano eryamani nebigambo bimaze byafu. Mutesi ne bba esanyu lijula kubatta okuboneka nga animirire anyemereiremu okuboneka nga ikunze mbe nomba wena kumira abana alongo nenaka n'abaana banga bataano. Kyokka Mutesi era ategeezezza nti asazeewo okukozesa enkola y'ekizaala ggumba obutaddamu kuzaala mwana mulala yenna. Baaba na Mutesi be yazaala bali mu mbeera nnungi. Asabagaine olw'embeera yange bwonka ali muto banteeka mu kapsos.